Ekigambo kino ekyatutomera ekya planned kids. Nakuba nti ntaputa ate endala. Planned kids bebekyejo. Bebekyejo. Bebabeera n'ekyejo kuba bazadde baabwe Kati ffe babateekateeka. Mumunyo okumakyera mu misingi tulina obbongerako planned kids and mentored. Oyinza okumuplaningira n'otamuteekateeka. N'otomuteekateeka. Planned kids and mentored. You have to plan for your kids but also mentor them. Kati bwoga nti bakyejo balya buli sente, tebamanyi gye ziva. Basanze nga weebi buli kintu. Bamanyi amagi gabeera awo, enkoko ziva mu firiigi and so forth and so on. Naye kaakati abalina ba planned kids ate nga bali mentored, kati mu kaseera kano ak'oluwummula babaddusiza dda, nabo bali mu kulondalonda magi. Enkoko zibiika, bagalonda. Era kinnuma nnyo, kankyogereko, okuwa omwana holiday package. Ewaka ewange omwana aba akomyewo kusoma. Obulamu tebutambulira mu academics zokka, obulamu butambulira mu knowledge of social life. Bagenda okuva ku ssomero, babawadde ekitabo kiramba kinene kizito, ye holiday package. Bwe basiiba ku ssomero, ate babanyuka ne bajja ne homework. Bwe bawummula, ate ne bajja ne holiday package, newankubadde nga byakusasulira. Naye simanyi kye tuli mu kugroominga. Tuli mu kugroominga computers, robots oba human beings? Tebaweereddwa budde obw'okukola ku bintu Kati nze ebitambula. owange mba njagala mutwale agende Namayumba, ndi mu cattle rearing and the goats, alabe, si kulaba bulabi, tagenze kulambula, aparticipatinge. Alina okumanya nti bazikama ssaawa mmeka, alina okumanya zinaaba zitya. Ziryaki? Ziryaki, owulidde? Bw'otuuka mu balunzi, amagezi gayinza okukujjira, kubanga tuli mu kwasipayalingira 50%. Alina 100% awulira aba akoze nnyo, as in the space land. Naye bw'onootuuka mu balunzi, bajja kukutegeeza nti ente emu okubanga erya bulungi eyagala eka ez 2. Eka 2. Ate eba terya bulungi nnyo eyo, naye okuliira ddala obulungi, ente emu eyagala eka 3. Ey'omuddo. Ey'omuddo. Oba essubi. Eka 3 ku 4. Kati oba olaba nga abalunzi bo bagula mayiro za ttaka. Ekyo bwe kigaana, then ogenda kudda ku zero grazing. Zero grazing, naye era bakubuulira engeri gyetambuzaamu ebintu byayo. Kati ebimu tuwulira biwulire. Mu kibuga tuli mu kulwanira bwa 50%, naye ngaekituufu kiri nti ente obute atali muntu eyagala eka 2. Kati alina 100% mu kibuga alaba wakabi nnyo. Kyova olaba nti bano abasajja buli weekend bonna baba bafuluma ekibuga, atunira olusozi lwonna, ekyalo kyonna. Muzeeyi Museveni alwanya nnyo ku kintu kino ekyobutakutulakutula mu ttaka, naye si kyangu kyakuwangula, kubanga okusooka abantu tebamanyi lwaki ettaka teriteekwa kutuka kutuka. Abantu banoonya bwe bazimba nga tuwaliwo kyakulya. Kakati ate abalaalo ate bo tebanoonya nnyo okuzimba enyumba, si yenkulu. Batunula ttaka eryokulundirako. Batunulira ttaka lyakulundirako. Gagazi. So kati omwana ono ali ku masomero gesigenda kumenya mannya ag'ebbeeyi alina okugenda n'ekitaawe mu ddundiro. Ategeere. Ategeere. Ente okulya okukuta yeetaaga ki? Yeetaaga ki? Basiibe nga batambula omwo. Eyo abazadde gye babuuliriranga n'abaana ebigambo ebinaabazimba nga bakuze. Nga bakuze. Kituufu. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.